Abasajja mivule ifa bamere hati. Yesu. Ye ogambo ti Yesu. Je tuli mujeba leko. Kali Yesu. Amajaga ke babita basajja mivule isoro nkambo. Gera Yesu ngalo chindwa. Mwebali kujja. Ah tuze fufu tubera ku banonya. Ye obula musibulungi. Mm. Bana Uganda. Mm. Baino kumanya Yesu ngwa chindu chimu. Yesu ngaje ngendo kugira ko ndakulwa lero. Ya bantu boga mambuno government ya percent. Mm, era tutwabira banga biitingana. Ne abantu banagana baino manya chindu chimu. Demokrasia ino kubira mbulamu w'omuntu ne mbulamu oba bulijjo. Mm. Okiraba? Mm. Nze mengo nange wasajja mivuli ndi musajja muganda. Mm. Okiraba? Mm. Naye tugezezza kwenda kufa okwejjayo. Okiraba? Mm. Nze natandikira wala. Mm, kituufu. Natandika nga butuufu waka ewaffe. Mm. Nga tetunywa ddaka gaali. Yembereyo joyise mbulamu obwa bulijjo. Ngetunywa ddaka gaali. We do keep quiet. Nengezaako nenvuma. Okiraba? Mm. Nga nvuma omusajja. So that nfuna kyenfuna. Kati eki byali bigendererwa ki? Lwaki bigendererwa byo byali ki? Kugamba. Mm. Strategy bakola bwe bati. Mm. Oyina nvuma government. Mm. Ne wesiga makuba ku bubwa ini ngono. Mm-hmm. So that ovuma mm. ofune bakuite mm. babok state. Oh. Ati nganzi basajja bivule mm. nsoro nkambwe. Mm. Na chikuba ne mangu bane ku TV. Era to hakulaba. Na ye tetuganye byonna byonna wa wavuma. Ne bona busungu. Mm. Bane ukana bayine nsalwa. Mm. Olino omulaba ngali akuliko. Mm. Ati babade ku Facebook. Era kitufu ko woyogera ku Facebook. Ngabale mukunyambaza obskirt. Eh abasajja ngaba kuvumya nyo. Bavuma ngakana kato. Mm. Ochaba. Mm. Bavuma ngakana kato tegera. Mm. Ngatezi basajja mu place ro kango. Ngume simu ku radio. Mm. Simu ngume simu ku TV. Mm. Ngume simu ku bulichi. Nze musajja nine myaka nsambo. Naye ewofe mbadde sura muzigo. Umusajja yangono modeke milioni bitano. Nanguliye moto. Ali wa yena. President Museveni. Musajja mulungi nyo. Musajja mwagala nyo. Musajja atute gwanga lino maso. We do keep quiet. Ne tetuganye. Bakugomoleddeko sente ezo zonna. Na ye bivumo bikuyisa bitya. Nkimanyi sente za bisirani. Ya risko. Mwana za mwe wa musoro. Ne kati nange sina kya kukula kandiye. Kwa kati abana bo okula banga bakwambaziza sikati, bakwambaziza dole. Bamfudde no mulalu. Kufusi mkuma mkuma kwa ngandi mula nubwa mkuma ngandi bichi. Mm. Mchulida. Mm. Ye. Obusajja bufuma. Wana bufuma. Wana bufuma. Wana bufuma. Wana bufuma. Hey. Hey. Wada. Kakati tutunyo nyole. Chiri chitia. Obusajja bufutufu. Mbade na akafune bilu mama yae. We do keep quiet. Mbade na kwanzi bilu nyumba. Na akafune bilu mama yae. Neo mwana mbuzi katanyo. Esawa zine chukuruma bivumo. Ebivumo nembera je bakuyisizamu. Ebivumo bingi. Ku social media. Era ndwara omukisa. We do keep quiet. Sawe no. Banayugana mwina banda ba. Amanyaka ngenze basajja mivule soro gambwe. Mpita nkola balamu. Nkola buli muntu wa NRM yabadde mu lukwe olumpa sente zine. Muzinone muzizeyo. Obwana bufuma. Obwana bufuma zi. Ebivumo sigena bigo mikiriza. Ne mujana wanga yanobyerwa bivumo. Oh sorry. Ana bavumye abana babali ebweru bavumye abana be Uganda bavumye buli kimunze basanya mivulenza zaliwo gobadde tulaba biitinga nanti no okwata ku musajjo oyo bakafayo yabawo badde tokimanyi sirika basi sirika oswala abana bo bakulaba No. Afari. Yes, our lovely fans, thank you so much for watching Merry Heart Comedy. And of course, we are ready to give you the happiest moments, the updates around the globe. It's comedy, just real comedy. Please remember to subscribe here, yeah, down here. Please remember to click on the bell icon. Bambi tokera bila. Where? Bambi mwewa lukutulaba. Para Merry Heart Comedy. Yongera kusubscribinga tunonye ogweko aka obereka kamwenyu mwenyu oberene seko wabula kusoma okola subscribinga Merry Heart Comedy.